Chi ekivirako abayimbi baffe oba ba entertainers baffe okubeera nga bajoininga ebintu bya drugs oba biyite ebiragalalagala munnange nno olunaku lwolwaleero mu feature story yaffe tusazaawo tukuleetere ku bantu baneno ba victims ababiyiseemu n'abo ba counselors saako ne president w'abayimbi okubeera nga batubuulira ki kye bayinza okukola ebiragalalagala kubanga bigwawo mu entertainment industry. Tula kalira nyomira ngabwega abayimbi banji abazenga bavako olw'okukozesa ebiragalalagala era nga banji ne bavaayo nga bakyogerako lunye nti babadde babikozesa naye kati bawonye okuli kyotekaye. Someone who is addicted to any substance is it's their choice, their nuisance, who cares? Oyinza okitandika mu ngeri yonna yonna gy'obeera tutegedde subliminally, but then you get hooked on it. And now the trick is, I'm not trying to blame anybody because I don't think it's anybody's fault I did smoke. Nobody got it and forced it down my throat. Yeah. When I smoked, when I was smoking okusoka, nenkola wenti omutwe mpuliroba. Nenyimiriramu uko. Nenyimira ku kigere kimunda oba sisobola oba naagwa nesigwa ne ngamba yeyakekyandiro ono nno ye muyimbi eyali alina so much energy nga bw'atandika okuyimba toyagala amale Jaki iyo munno ku bayimbi abakozesaako ebiragalalagala era emboozi ye mpanvu nnyo n'okutuuka kati waale. Jaki mu mboozi ze tuzenga tunyumya naye mpitirivu wabula nga alwa amagezi omuntu yenna ayagala okwettanira ebiragalalagala yeesalirewo. Sigenda kera kumacha ngambo omuntu don't do drugs. I will mention it, but the only thing chensobola okugamba is teri kintu kirungi ekisobola okuva muki mukozesa ebiragalalagala. Sagala kulimba. I am not gonna lie to you, there was a time in my career I was at the top. Nengwa mukinagwamu. Nesinjaga bambi ekisoka abantu balina okulekera okugamba when it's addiction, eh? Nti njaga. Abantu bakozesa ebirala, nze nali ku pain killer. Naye nga effect yemu neki with the whole thing. So teri kintu ekirungi ekigenda okuvaamu. Nze I killed 7 years of my life. Yedde nno twogera kuno nakuli. Waliwo abayimbi abalowooza nti mu biragalalagala mwe balina okujja essuubi ate era n'okufuna vibe nga bwe bakiyita bo. Emabegako paliamenti yavaayo neteekawo essira ku biragalalagala naye nga yasinga liteeka ku balima mayelonje. Wabula wano ye omuyimbi Bukyamaani we yaviirayo n'addamu paliamenti ddagala era kye batasobola kwesonyiwa okuggyako eri abo abantu abalikozesa mu bukyamu. It doesn't make sense because ganja must be a cash crop of Uganda and ganja, so many things come out of ganja. Government should even first ask the stakeholders in the business like Bukyamaani and the other ghetto youths. There's a difference between marijuana, the herbs and the drugs. And the people, they confuse about it. They confuse marijuana with the drugs and the herbs. You know, marijuana is a herb. In Rastafari is a sacrament. Wabula wano tusobodde okufuna omu ku bakansulaz nkulu Samo Setumba ate nga aliso professional agamba ekintu ky'ebiragalagala kiri mu nsi yonna okutwalizamu ebiragalagala ebyo bitundibwa sold ate bwekisinziira bwogenda ku marijuana ayinza okubasiwa bbeenyo gyogenda okweyongera wagulu heroin cocaine sente zeyongera kati mu world eno y'abartist baba ne sente ate world yakusanyuka, world yakuchamuka. So abatunda ebiragalalagala ebyo batargetinga nnyo ba artist. Lwaki abamu babigezaako abasinga bagendayo bakiyita bagala balabe. Ayongerako nti obuzibu we buva kubanga abayembe baffe baagala nnyo to be excited. Bw'onuusa ekintu kyonna oba wadde marijuana oba cocaine kyakola ku bwongo obwo akuwa kye bayita high. Aku excitement mu bwongo. Excitement yeyo yandige inzo jigeraganya ku nsonga katugambe nga waliwo ekintu ekikusanyusiza ennyo engeri gy'oba owuliramu obanga olabye omuntu gw'oyagala ennyo kati cocaine oyo oba enjaga eyo oba ekira kikuwa haayi eyo ku bwongo wekikuwa omulundi gumu ogwo n'owulira bulungi nnyo oyagala okuddamu okyeyongeze feeling eyo ekomewo in the process obwongo bwo
getting a dependent obutwe ngo kwesigama. Setumba ayongera konti enjaga yetaga treatment kati enjage inane yenge ya affecting amu organism nda mu mubiri ebi bisobola kuviramu okufa bubwanga tochikoze. In fact abamu abanywa enjaga okusobola okujivaako baba ino kufuna real medical treatment ye wali obana batani ko butansi basobola kufuna ba counseling na even rehabilitation ya etali tali ya amanyi nyo ni baso ojiva kone emu ojidu wako nchimanyi walo ni batista wa manyidua ababa genzo kumri habu ni bavayo ni badayo ni bavayo ni badayo kuwanga si changu temutia ukuja ukunonyo yambi professionals kuwanga bota yambi bwa jongi nda weyongena chifuka almost impossible ukuwa kunjaga buwe tutono watutambude unakurura ilo munange chota inanga kusuwabulidu wako vili ya feature story ya fe uwano modele soap unange vayola na banja nga feature kwena tusisinkane next week.